Okay, Uganda Lifestyle kwetuli, muli mutya, mwina abatu gomili ya jemu sinzira, mwepe nyoko wanga mtu wagira. Keep subscribing on this channel, mutu following, chivecha hamani. Kakati, na magamba politics ne music wana miuganda yucha soa biaula, bita ambulida wa move course. People power ya runda cabinet ya juzi, mwaji tegira. Cabinet ya lima watu manji, nga Patrick Mjuka, nga wa Ronald Mayinja, nga unomuwala Flavia na Mlindwa. Barondi wa mkati, walu walu talu. Oba obutakkaanya obuli wakati wa Flavia ne Mayinja bwesema ngeje bagenda mbuso otingamu naye nga olumu awera bano bombi bava Gomba Gomba East ate bonna bali mu People Power era ate bonna bali ku kakiiko akakulembera People Power kabineti yalondeddwa kakati bano bombi buli omu ayagala wa MP mu kitundu kye kimu ate nga bonna bali mu formation yemu ya People Power ka the question mark is ani agenda okulekera ani ku kintu kino ani agenda okulekera ani ku kifo. Bwena wade funyuma kisane njongela kone Ronald Mayinja. Mayinja ya ngambie. Enti, ye, tasa zamu kwe simba okwe. Takenda kuchisa zamu, agenda kufuga nja. Mugomba East. Nagama tiye nga yo musajja. Taina option ye chusa. Wabula Flavia na Mlindwa ina option. Mbuwa sababu Flavia na Mlindwa. Ave kuchia kwe simba okwe wa Gomba East. Avuga nja kucha district yo na nga umani MP. So that bale makubira okunta na wakati wa Mayinja ne Flavia. Mayinja yagamba nti he was ready and he is ready singa yali mukyala wa singa sofu ko mukyala. Yaso okuleka kifo kya Gomba East nagenda ku district level na nga singa bade mukyala. Ne mwegeje atali mukyala atenga na political ambition zenga omuntu agenda kusigala ku Gomba East. Nagamba nti basaba Flavia na Mlindwa ade kucha go aje kucha district level woman MP na akitiambu kinene nyo jukirabera ku district level kubera woman MP katugeme Kampala je manyo bulungi Kampala na divisions ezenja wulo abamuli mu banakawa abalabali mu ba central nebirala rubaga bichiye kati ezo zonna gobera woman MP abo no bero batutte kiregeze kunonya akalu togena kano nyiza rubaga yoka ya de central oina kano nyiza Kampala yonna that's the case I can give you kasokato olidoko Mayinja no ngakala ambira agama ati yeta jakuchiva akopaka nga bamazo tuna nibakanya ni Flavia tugene Gomba yakaronja ulira mkarono nyo egombo gena kwesima ku Gomba ti eri mu Flavia na Mlindwa oba yes no Flavia na Mlindwa foje chimunange akati mukana chikola muti adenga mana mali muti mopata mu paper power m kati echi singanze mbadde osobola kufuka omukazi nalize kuchia abakazi nayo of course sobola kufuka chi kati nakufuka echo kati option je tulina tubadde na kifunga twagala kubanga People Power twagala kuchusa nti tubadde twagala kino ekiriko omusajja tukiteekeko omusajja ekiriko omukazi tukiteekeko omuki omukazi lwa kubanga sister mwanyi naze agamba tayagala politics mbu kiri kinene nnyo naye ndowooza tujja kwogera otherwise sina bwe nsobola kukikola kubanga nze toyina bwonenya kino ekifo kya sina bwe nfukyuka kufuuka mukyala ngende ku kyaki ku kyabakyala bagamba Flavia mbadde mwagala afuke human MP kyali tuyambye ne tufuna gwe tusa ku human MP ne tufuna ne gwe tuteeka ku kyabaami naye gwe tusa ku human MP akyakitya akitidde so awakyali obuzibu but I can't change into a woman you understand eh? So awakyaliwo tukyalina ndowooza okwogera yoyo Mayinja Mayinja Mastoni, Ronald Mastoni. Bwato beguli. Nenga, I was like, when Amazon wanava, wenenga manja kunonya Flavia. Amburiri. Chicha aluza kusongeno. Ila Flavia na mtu seko na andaga ideolojize, waji avudo kwa galo kwe simao na bichi, ngayi wado wa People Power, wataja kutu wajenda ze, yu mitaviri mpavu kujajidama. Na ye, wano, wenatu kide kusongeyo, ya Mayinja, yangambi bwati. Yangambi enti ye, Mayinja si amwogerera kye kisooka ekyokubiri ye ali mu Gomba East naye tagenda kola ki kuwanika ye yajja yamala alina okuvuganya ku ekyo not until nga bamaze okutula mu lukiiko not now naye nga tebanaba kukanya kintu kyonna akyali ku Gomba East era yabayise yoyo omukyala Flavia na Mlindwa olugenda kwesimbawo abantu sokubabuulira kitundu Gomba East constituency Mugomba. Yes. Bina nonyereza ko biragante ne Mayinja java. Mayinja yani? Ronald Mayinja. Okay. Which is okay and which is good. Ne mubuza we nanyumya ko naye.
nti twagenda kuba okonagana nga ba artists okufulumira mu adenga mwe namu people power okufulumira mu constituency mu kati nchibuza gwe sawa zino tukoze tutya look bobo gendo college chintu for example bobo gendo kwesimbawo ogena ne webalabala amanyi go galiwa na chicho osobola na chiwola byeddibu byagala okuzibikira so get on behalf of anybody I'm talking on my own behalf Gomba East so omalide ne wajewe chirozo ndi tuchuse mtu kwambuse kuchifeje dako aba chusa singa kwa people power tugama ati munne ku lobulungi benseno fina tubetaga tukweta gomchala ngera mu luchiko eh wanenga sazino esawa zino mucha amalide Gomba East constituency wale kuchusa okufana obutanyagwa bwato banyonyode nsonge nso kakati awe chibuzo chiri nti people power mugira kisotinga mtajoro senyo njo jatulira kusongeyo joro senyo njo jatulira kusongeyo lwachi no chigina kubera wechi kubanga these are very big figures be mwita genyo bali they have numbers Flavia ina numbers Mayanya ina numbers and all the both of these people they can also win bona waso kuangula lwengu abayimiride Mayanya bagena mwista aja kuangula kati wakati wa Mayanya ne Flavia who take it nenga katulira tulabe jebina gwele mitu byabano